Nga 19 omwezi oguwedde mawulire gaffe agabutikidde twakulaga eggulire ly'abasumba b'abalokola abasoba mu 10 okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga beemulugunya ku musumba wa Christian Life Church e Kavule. Jackson Ssenyongo okubaggyako ensimbi ng'abasuubiza okubagobako obwavu okubazimbira amakanisa n'okubatuusa ewa Pulezidenti Museveni. Yatugamba agenda kutuggya mu bwavu. N'atugamba ayagala atuzimbira amakanisa atuggye mu makanisa gano ag'obuwemba atuzimbire naffe. Era ne bateekawo n'abantu be batulagira okuba nga waye mutwale ebiri ebiri. Kati ekibinja ky'abasumba abalala okuva eri Antonde nga bakulembeddwamu omusumba Tumushabe Rovine bannyonnyodde engeri omusumba Ssenyonga gye yabaggyako ssente nga yabawa n'obuvunaanyizibwa okukunga bannaabwe mu byalo. Twatambulanga okukkirira wansi okulondesa amagombolola ku magombolola abakulu b'amagombolola ng'era tubagamba ekintu kye kimu Mukama akozesezza Bishop Ssenyonga okutuyamba ngafa abasumba deni ne kanisa nga atugamba okola project atuteremu sente. Tebalina kukonjera kwonna empapula bazirina abamu bawandiisa dde ebintu bino mwe bababbira. Bategeeza nti wadde oluvannyuma omusumba Ssenyonga yabasinkanya pulezidenti ku kanisa ye yabanjulayo ng'abasumba balabirira era wano Museveni n'abawa ebbaasa kyokka tewali wadde yafuna ezimutambuza okumuzza ewuwe. Yayita pulezidenti lwe twajja wano e Kampala ewuwe ku church. Naamugamba nti nno bano be basumba b'enkola ki? Benyamba. Kati twa era tumanyi nti nno pulezidenti naye yamukola ki? Yamuwa sente mu linnya lyaffe. Naye ekinneewunyisa abantu agwe baayita nti nno tugenda kusisinkana pulezidenti tewali na kacupa k'amazzi ke baatuwa. Ne transport gwe baatusuubiza nti bagenda mutuddizaawo tebaamutuddizaawo. Jjukira abamu obusente baba babwewoze kubanga baba basuubiza transport wali. Ebyo byonna biwundu tubirina ku mutima. Begatiddwa ko Nabbi Moses Muyingo Bright alumiriza omusumba ono okubaggyako ensimbi mu project yatuma bayibayi wempe mu 12. Era amazima abasumba abaali omwebyo ebiseera bonna baregistaringa omusumba Ssenyonga n'atwala amannyago. Amannyago yatugamba agenda gatwala mu bazungu we twakoma okumanya. Mu registration waaliyo sente ezaweebwangayo. Aba registeringa olyo sente zaweebwangayo either zaali either mitwalo ebiri oba mutwalo gumugumu naye baali basumba bangi nnyo. Bano beekubidde enduulu ewa President Museveni n'abalala b'ekikwatako okubayamba ku musumba Ssenyonga. Twagala tukuba omulanga ewa President Museveni kubanga nabo bantu be naffe tuli bantu be atuyambeko ajeyo omukono ogw'ekyuma kubanga abo tuba balanga babbi. Anti gwe twawa sente zaffe tumumanyi naye President yali waggulu. Ate yatulimbira mu linnya lye. Kyokka omusumba Ssenyonga mu kuwayamu naye gye buvuddeko yasamba gye bimwogerwako n'agamba nti bano bamusibako matugambuzi ku muliisango. Sente ze bagamba sizimanyi nabo tebazimanyi kubanga nze sizibbangako mba siina sente ze nabba. Bw'ombuuza omuwendo zaali mmeka zibabuuze naye ngojja kumanya balimba. Erinnya lyange ligenda kujja kubanga nnina message gye nnina ey'okulwanyisa obufere mu makanisa g'abalokole. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.